Okyalaba puroguramu Jjala. Tukeyo nnyo mu kayimba ako nga tetumale tetulali tunagenda mu kayimba ako, twadde twatutegeddeko nti no abakyala Katonda yabamma ekigambo "nkwagala". Magi. Naye nyina ekintu kyeneebuuza, era Katonda singa nali kumpi oba singa nali njogera naye nandimubuuzizza, lwaki ffe, era lwaki ffe? Naye ate mwatuma sometimes oli ndowoozamu neŋŋamba nti oba bano abakyala olusi bagaana kukyatula bwatuzi, kubanga ndaba ekintu kiba kyangu nnyo. Kyatondebwa butonde wamu, naye tebaatula, kya butonde, kiri mu butonde. Kuva dda. Naye era kyandibadde kituufu kibeere nga kyabutonde, era nga ekiri ekyobutonde, Katonda yalooka n'akirekayo nti kibeera ddala kyabutonde, kubanga kiba kirala nnyo omukyala Sooka okuva eri. ombuulireyo, kamale okusala ekirimi. Waliwo omuwala eri avudde eri nagamba direct, ng'olese bino ebikolwa byogenda okuba nga otubuulira, nagamba direct nti munaaye newankubadde naye mpulira nkwagala. Magi, sijja kulimba, mukyamazima ndabye abantu bonna abawala abendabyeko, teri muwala yali azze naŋŋamba direct nti "Musajja gwe, nkwagala." Ah, ah, be open. Ekyo kyekyamazima, taliiyo. Ayinza okukola buli kintu kyonna nokubeera nga n'emirimu gyo yagyekutte. Kati naliko nze dda naliko mu ssomero, mu primary, like actually mu secondary, ne mu primary, secondary, senior 3 awe watyo. Omanyi love eyo ey'omusomero, naye basooka ne bateekawo amannya g'abantu abeera, buli muntu alina olunaku lwayeera. Leero gundi, lwokubiri gundi, nga nange nayinamu erinnya. Naye kyewunyisa era nekyakati nkyebuuza nti abawala banjereranga nayera ye nayera namanya nti tewasomye, nakujulizaamuko, nawanika omukono ku kamulegeza gwe bagambira nti absent, nagamba waali. Yali 3. Akatako ako nkajjukira nnyo, n'abawala abo mbajjukira nnyo, era nabasangako emabegako nenseka nenseka nnyo, nenewunya n'okwewunya. So kyekikulaga nti otunulira omuwala kiba kizibu nnyo. Oyo omuwala olaba yafuna n'amaanyi agakwerera, n'afuna amaanyi ag'okutakuwabira. Kibeera ddala ngaolaba omuwala ng'akoze buli kimu kiraga nti yakwagala, n'atuuka n'okuba nga tewasoma wabadde ekisabye, amasimu gaali matono, naye nga akufaako, wali ludda waali yasomye waayi. Kati mu biseera bino ebyokukola? Era mu biseera ebyokukola no abantu abamu Kati nsooka ombulira, nsooka ontandikire. Mulimu obuntu obutonotono omuntu bwakola, mulimu obuntu obutonotono omuntu bwayogera, mulimu obuntu, ebintu ebitonotono, kwegamba katudde mu ntunula, omuntu ngeri gyakutunuuliramu, engeri omuntu gyayogera. Sooka ombuulira. Magi, nze bintu nga bwewogedde, omuntu nga anaakwagala oba nga omuntu akwagala ddala ku side zammwe aba abakyala wano wano mu biseera bino ebyaffe ebyekikula, ate kati Kati tukuze. Nga tukuze, ate omuntu omukulu tayakitinga, tajja kwerera ngaolwo yali akola ki. Yali akwerera eri Yali akwerera ku mu ssomero. Kati ate ye kyagenda okukola, agenda kufaayo nnyo okulaba nti buli kikwatako akitegeera, era n'abeerawo nga akudefendinga mu mirimu gye tukoleramu. Osanga oli omukyala olaba ebintu ebimu, ways like olaba signs, n'amanya nti ekyali ku mulimu tonavaawo, tolina ngeri ogenda kudda waka, oba alina akamotoka n'akulinda, ate nga yamaze dda n'okukola, naye n'akulinda akutwaleko ewaka, naye nga tanagaba, naye nga Kati gwe muli tolowooza nogamba, omukyalo ono lwaki ddala, lwaki nze, lwaki nze nze gwayagala okutwalako ewaka? Omukyala era okirowooza nga gwe omuntu omukulu. Kati ezo ze sign, naye okitegeera nti ono omukyala bambi alabika kolaki, alabika ali mu mukwano." Okitegeera, of course, naye ekisinga obukulu nti omukyala ate sometimes wakulaga ekifaananako wekityo, like olina engeri gy'omulabamu endala, nga bwe mwagambye tekyatondebwa. Soko atandikidde ku kibuki. Kati sooka olindeko. Nzize mu kampani emu, tukolera wantu we wamu, sikumanyi, tomanyi. Maggie. Seriously. Ntandikiddewa Mba nakatuuka okubanga wano. nkwesembereza? Mba nakatuuka mu kampuni gyoyogerako, omuntu oyo y'omu ayinza yokulaga nti akusanyukidde nnyo okusinga ku banno. Kuba ndagamba, "Welcome to the company, welcome, welcome," naye ate ye nakulaga akensusu saza okulaba, "What's your name? Gwani? Obeera wa? Munange, tukola tuti bwe tuti." Oba tonamanyi nakantini, nazikulagirira, "Tugende tulye lunch." Nemugenda ku lunch. Lunch bwemutuukayo, ani ani agula? Ayinza okugula, ayinza okugula eyiye, oba sometimes Nene ayinza buli omu n'okugula. Neyeegulira. Aba ayinza okukugulira, nagulira ku kyokulya n'ekyokunywa, namala n'okukola nagamba, "Nkulindeko olwaleero, onoobera side." Naawe nokkiriza ne bakutunda. Lwaki tokkiriza ate gwakamulaba mukwano gwo muze mu kampuni? Tomanyi nakigendererwa. Nokkiriza nogamba, "Okay, muntu mupya, ya kanindeko." So ezo waliwo signs ezo, waliwo n'ebikola omuntu omukwaza ensonyi. Tusooke tuwummulemu, otukomewo ate otubuulire ebikolwa. Naawe ojja tubuulira. Ngenda kuba munaye Kituufu. nkubuulira, kubanga buli side yonna. Naye ate abakyala Omukwano tekyalibadde gubaawo. kikulu nnyo, kubanga ekyo kyo signs omuntu yenna yenna asobola okuba nga akwagala omusajja kasita akulaba. So abasajja bangi bonna bwaba akulaba, naye wabawo abali funny nti ye ate naye atya okwatula. Neyekoza. Nalabirawo aye lumu naleka n'okuvuma nina. Olina ki? Olina mukwano gwo? Tugende mukalango, tugende mubulako. Nga tumala okola ku sente ate tuwulize newe obuyimba, tukomewo, tugende maaso. Tumunda tugamba nti waliwo mukwano gwe wagenda otugamba nga tukomyewo. I can show